Sikutuma ng'omukulembeze. Siyimukanga ku magulu gange abiri ne nkugamba nfunirayo omuntu gw'omanyi mu bulamu bwo nti musiru. N'osonga mu linnya lye bayita Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu. Tokikolanga. Nziramu. Sikutuma ng'omuntu omusiru. N'osonga mu Kyagulanyi. Oli bw'oswaziza ekye Buganda bwonna, ebwe bwonna gy'ova, obuvune gy'osibuka, oli bw'oswazizaayo. Kuba Kyagulanyi ye musajja akyasinza okuba omugezi mu ggwanga ly'emmanyi. In fact, baatulimba Yesu yakomawo ddali mu Kyagulanyi. Nenda kukubuulira ensonga zino wammanga. Abayimbi abalaajana today, nze amateeka bagamba nti agabanyigiriza. Nze musajja nzeka asinga okuba omusanyufu. Njaga amateeka ngaagala. Kiki mutusasudde? Kiki kye mutusasudde? Nina sooka nkubuuze gwe omuyimbi, ani akugamba nti oli muyimbi? Obwo bukifo kiringa buweereza. Nti gw'ogenda okubeera established artist ng'omanyikiddwa ovuddemu byonna by'obadde hasozo n'obeera ne established artist ng'oli w'amaanyi omanyikiddwa. Maanyi g'abantu. Nziramu ago maanyi gaffe g'abantu. Okutuuka okukola lonchi n'obeera ng'osobola okubeera ng'okola lonchi oba concert gabeera maanyi g'abantu. Oluyimba lw'okubeera nga balusaba maanyi g'abantu. Abantu okukkiriza nti oyo sita ago gonna obwo buweereza. Kitegeeza ati omuntu wa wansi ye yakukola yo totally nothing. Kiki mbadde mukola lino n'ebbanga. Omuyimbi abadde omu eyabasookamu abadde Robert Kyagulanyi Ssentamu. N'alowooza ku ffe abaakola mmwe ebizibu byaffe mwe mbadde mwetuddeko. Mulina emmotoka ze mujja muffe ne tujja mukoza tubawagira. Mulina amayumba muzimbe eggoloofa sente muzijja muffe abawibi b'omusolo ababawagira obuweereza ebyo bifo ffe tubasiima ffe tubateekayo ffe tubawagira. Mu kaseera Kyagulanyi wabadde yeetisse omusaalaba gwaffe mwagamba temuyingira byabufuzi bijja kubasira olw'okuba nziramu olw'okuba muli selfish nnyo bayimbi mmwe. Mubadde selfish nnyo obulamu bwammwe nti mwe mwalaba mbu Kyagulanyi byakola tebibakwatako. Yabagambanga bino byonna birijja muli biraba mwagaana mwasigala mu ggoloofa muvuze emmotoka ez'ebbeeyi abagenze e Bulaaya mugenze n'atoba yekka n'abayimbi abasaamusaamu omu babiri basatu ku industry erimu abayimbi aboya ne miliyoni abadde atoba yekka. Statement gye natandise yabaddeemu bwe nkutuma omukulembeze omugezi omusiru tompanga Kyagulanyi musajja mugezi. Lwaki? Yakedde ku makya n'akola post n'agamba abayimbi muzuukuke. Alina kyayagala obbalaga nti omukulembeze yenna teyeerabira buvo ne gye yasibuka. Kyagulanyi ayinza okuba munnabyabufuzi eyo tugenda mumuteeka ku ntebe naye amanyi gye yava yali musajja mudongo muyimbi. So bw'akola video n'abagamba abayimbi bannange muzuukuke kino kizze kubali abaagala kubeera nga babaavuwaza. Mumanyi abaagala nnyo. Mumanyi omusajja oyo abaagala nnyo. Wabireyo ssaawa zino omuyimbi ate nagenda wa Kyagulanyi kumwegattako oyo omuyimbi ajja kufa laddu. Kino nkikubulira oyo omuyimbi ajja kufa laddu. Kuba ku grade Kyagulanyi gy'aliko today. Sigeta abafeeka abaagaza ki? Nzire mu statement. A presidential material ssaawa zino ng'afa ku Khalifa. Kuba Spice Dana. Kuba Waikibenda. Ku kitiibwa. Endulu Bobi Wine bamukubira mu Uganda yandibadde akyabafaako nga bamulekerera. Azeemu n'abalaga omutima omulungi kitegeeza kitsa wake up call. Muzuukuke. Muzuukuke. Ennyimba zemutandise okukuba zonna eziryowo abantu omwoyo bulijjo mulinda ki? Kimaze kujja mu nsawo yammwe. Nze ndi musanyufu nje etteeka lizze kuba temwandizuukuse. Ingo okuba oluyimba ndalitwala mu State House odwa approving. Ndi musanyufu nje etteeka lizze. Kati nno yessaawa mwenna muveeyo muwagire Kyagulanyi. Bwe mugaana Museveni adda ku bukulembeze mwenna yo business eweddewo. Era njagala eggweewo bwe mutabeera mabega wa Kyagulanyi. Kyagulanyi ogenda mulaale yonna nga muyimbi oli waka. Nziramu Kyagulanyi ogenda mulaale nga omuyimbi ali waka. Ne Kyagulanyi wata bw'alema ogenda ku ntebe Museveni najja ku gundi business yammwe eweddewo. Muddeeyo mu kutema embizzi mu kugibeera nga mubajja keesi z'abafu muddeeyo mu mirimu gyammwe abalala muddeeyo ku ssomero. Mwekyo ekyazze nze nakisanyukidde. Ira mwegatte ku Kyagulanyi oba omulimu gugwewo. Nze ndi mukwano gw'abasajja emivule simuyinaako obuzibu. Nze njagala abasajja emivule ntulule emmaaso ŋŋambe abali tafuna ssente za NRM. Kyokka kye njagala.
Injagala basajja mivula janga na mwegomba ngedda balina kyo bagitanga ne igo ni basajja mivula yakyuka era nga Bobi Wine we yakugamba nti yegomba nga Andu Mwenda bamuvubika omugati mukamwa yakyuka abantu bakyuka lwaki tuli mu kaweefube w'okulwanyisa kawenke na tusinge sente nti sente mu politics ne mukazi wasobola okwefuulira kana kaseera emyezi etusigaddeyo sente zigenda kukola mpitirivu tulabe emitima gy'abantu nze nkugambye basajja mivule musajja mwagala nnyo yalinga ayogera ng'aboggola naye entwala gye bamututte nze nabigaanyo lwaki omusajja asiiba ne babbalamu omusajja akolera mu 7 omusajja ntunule maaso ngambe nze namulekayo wa Brian White naye basajja baabiranga mu Brian White mu CPO nze musajja mivule gwe manyi struggle yali yagita dda bazonto oba bizonto byasibiddwa naye Sparker yava ku byo ono yakubya mukubi tochi mu video akuba bongereyongeramu bw'amaanyi atwapudetinga era ng'omusajja gwe baagala okutwala era mwegendereze nnyo ba activist ennaku zino abaleekana nti baagala nkyukakyuka nga tasobola talina buvumu bwogera national party ye gyawagira statement mugiwulirize mwegendereze activist saawa zonna abasajja abakulukulu abo ng'alina obuvumu obwogera nti baagala nkyukakyuka naye nga tayogera kibiina kya bufuzi kikyagwamu awe bali katali bei ya muyindi muzeyi be yatwalidde nze ntunule maaso simuwaira musajja mukulu muwe kitiibwa tetubali wa Brian White bange elise yavaayo ddi omuntu awakanya Bobi Wine oyinza okukolera bbalamu ntunula maaso mu byabufuzi kimu kibeerawo abawala bonna abali basocialite bonna Museveni yabatwala azinze ba political analyst bana batagira bibiina naye ng'awogana bwogganyi nti njagala nkyukakyuka bonna bwe yabatwala nze mbasaba busabe mu nnyambe bigenda kubeera nga bibasitaza bibajja ku mulamwa bibeewuunyisa bwe nnyamba zaakaluuka wekyagwanyi bingi bijja kujja mu pipeline ate Kyagulanyi nabagambye ekintu kimu omukulembeze wange si musiru lwaki apostinga nti basajja mivule bakusibye ate nga tubadde nnyo kyaliiwe kankubuuze bakusibidde mu tteeka ki bakusibye mwegera ku bya tribalism ekyo Bobi Wine kimukolera lwaki byonna mubikola nebikolera ffe aba people power lwaki ingeji kyazena ya advocating alwanisa tribalism kati mwizo stage managing ekintu naye ate nga ffe kitukolera lwaki waffe kyetuli mu kulwanisa kati bwe nkubuuza nti bwaki Bobi Wine yakupostinza omuyise mu siru kuba etteekere mwakусibiddewo bali yakutwaliddemu lyennyini lyalwanisa yalwanisa kubeera bajjamu obusosozi obukenuzi byo bennyini betteekere lyakumye bakusibiddemu ye lyalwanisa nga akupostinga ffe kitukolera ekirala baganda bange NRM kyekitya tribalism nayo kitandisa gikolera kitya etandiso kifandinga bagambe nti people power akakundika people power baka NUP mfe tulwanisa just baganda versus Banyankole nkujjukiza omukulembeze wange Kyagulanyi agamba Uganda yaffe ffenna oli Munyankole mugwere Kyagulanyi tasosola mawanga era agamba nti Uganda yaffe ffenna naye lwakuba nti yo gavumenti kyeteekamu ekyeri mu kufandinga saawa zino lutalo mbu Banyankole versus baganda era balugenze maaso basige people power oba NUPI enzire eyo muffe tulwanisa just Banyankole baganda balwanisa just Banyankole siwe kiri tebakutuma omukulembeze omusiru n'owaayo Kyagulanyi ebyo nabiraba naye naffe era bawagira Kyagulanyi ebiseera ebisinga tubiraba babazi yatusiba akatambala wano ntino omugundi we bamusse mu kulonda biro byonna bijjamu ebibuzaabuza abantu naye beeda kiini tunula amaaso laba nkugambye nze musajja mivule mukwano gwange najja ngambe yavaayo ddi eri mu basajja nze navaayo dda nendayira wano era ensi yonna lyemmanyi yavaayo ddi sigadde pengi gwe nyamba wa Bobi Wine akalulu